Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, bassebo bazzukulu ba Bassekabaka, tubalamusaako katono. Twebaza Katonda abakuumye nga muli balamu. Twebaza Katonda atuyambye n'atukubira mu kwagala ensi yaffe n'atuwa n'okutegeera. Amannya Omumbejja Ndagire Tajuuba ababuuzaako era abategeeza nti tasobola kwerabira bajjajjaabe abakulu b'obusolya, abakulu b'amasiga, abakulu b'empya, abataka abagundiivu, abataka ab'ennyiriri mwenna mbalamusizza. Nnyongera okulamusa abalangira abakulu b'emituba mwenna nga nsaba musituke mu kumanya kwammwe mugezeeko okuwabula omusajja akulembera ebitongole ebiweereza Abaganda ekitudde mu Bulange Mmengo mu nnyumba y'Abataka ba Buganda. Okusookera ddala nsaba okukakasa Abaganda nti twalumbibwa naye nga kino bakikoledde emyaka mingi ne bateekateeka omwana ajja kuzaalibwa bamusibe Kabaka nti wuwe, ate Kabaka bw'aba avudde mu nsi omwana oyo n'ajja n'ayeeteekawo n'alimbalimba ne banyiikira ne bamusembezereza Kabaka ne bamufuula munne wa Kabaka ne bamuteeka mu kifo w'asobolera okwawulayawula olulyo Olulangira, okwawulayawula mu Baganda, okusaanyaawo Obuganda n'enkola ey'abawambi. Omwana ono ye David Wassajja nga bwe yeeyita naye nga musajja Mutooro. Omusajja ono afutubbadde ku Buganda naye nze nsaba Abaganda mubeere banywevu mukuŋŋaanire we musobola okumanya ebintu ate munyweze obuwangwa bwaffe n'ennono. Mu Bwakabaka bwa Buganda, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda taziika, ne Lubuga we taziika, n'abalangira ab'enjawulo aba Mujaguzo n'Abambejja abasinga tebaziika. Ekyo kiri mu nnono z'Abaganda. Abambejja Balubuga ba Bassekabaka tebaziika. Kaakati nsaba okubategeeza nti we twogerera bino ng'omukolo ogw'okuziika gufuuse ekimu ku bivoola Nnamulondo ya Buganda. Ate bwe tubagambako ne bakola akanyoomonyoomo, tebeenenya, tebeekuba mu kifuba, tebakyusa, bongera bwongezi mu maaso okukola ebintu ebisaanyaawo Obwakabaka bwa Buganda. Akatambi kano bw'oba omanyi omwami William Matovu, ambaasada ayitibwa Ambaasada Matovu, ono ng'atuula mu kitebe kya Bulange, ekitebe ekifumbikeddemu ebisajja ebimpemempeme ebisaanyaawo Buganda we bitudde nga bikulemberwa omusajja Omunnalwanda, abaana gwe bakatuuma erinnya lya Kayumba, ate nze gwe nabagamba nti muyita Kamegere. Era omusajja ono ye yekka nga ye mu mubiri gwe mutuddemu ekikulejje ekiri ku Buganda ekigisaanyaawo. Agenda n'akola emikolo n'alagira omwami oyo Ambaasada Matovu yawandiika sipiiki ezikozesebwa okulimbalimba Abaganda nti Kabaka amutumye, Kabaka asiimye. Kabaka ayinza atya okuba ng'asiima mmwe bye mukola nga Kabaka tasiimangako bukyangava mu Namibia? Tavangayo okwo kwogera eri Baganda, kumulabako kusamba ndege mu buufu bwa bajjajjaabe nga Kabaka atudde ku Nnamulondo ya Buganda. Atuma mmwe. Ssaabasajja bwe yali ayogera olunaku olw'amatikkira, yategeeza Buganda yonna nti ye tasigira, tasigira, era nga kyekyo kyekituufu ekiri mu nnono. Kabaka wa Buganda tasigira era tabeera na mubeezi. Ekyo ekifo kibeeramu Kabaka oyo yekka eyakola emikolo egyo. Okuggyako ekyobulabe kyetwafuna nti omukazi gwe baateekawo eyawamba obwa Lubuga si Muganda, si Mumbejja. Omukazi yeddira Ffumbe, mwana wa Walusimbi Mpanga. Obuganda bwonna bukimanyi nti Agnes Nabalamba si Mumbejja. Bwe baamuteekako n'agwa ensimbu ne kikakasiza ddala nti oyo si Mumbejja. Kakati mulabe Ssaabasajja Kabaka bwe yeetooloolwa ebikaajulo by'abantu nga bano. Weewuunya baali bagenderera ki? Kuba omusajja Wassajja yajja nabagamba yatuukira wali ku luzzi e Kabowa n'asanga abaana b'Omulangira Ssimbwa nga bagenze okukima amazzi, n'ajja n'abaawaka. Awo nno waafunira n'amannya aga Wassajja Kintu, naye nga musajja mukulu ali mu myaka 26 oba 27. Ng'emabega eri yonna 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 tewali mumbejja n'omu yali amuwuliddeko, tewali. Abaana ba Mujaguzo si bwe batyo bwe babeera, si bwe batyo bwe babeera. Ne yeekobaana n'ono gwe baategawo obutezi, Agnes Nabalamba, ne yeetaba naye abamu gwe bayita Nabaloga, ne beekobaana ne bakola ekkobaane nga lyakusaanyaawo Obuganda. Omusimbu bw'agenda mu masiro ne yeetaba mu mikolo mu masiro, bw'avaawo omusimbu n'atabaala n'agenda n'asimba emiti, bw'avaawo n'atabaala n'azungira mu baana, agenda asiga ekikolimo ekibeera ku mukyala eyeenyaga ng'ensimbu zimukubye. Mu nsi yonna ne mu Basiraamu omuntu omusimbu bamuyisa bulala. Naye kaakati bano baakiteekateeka, omunamala okukubwa ensimbu n'alekebwa ku kiwu kya Buganda, n'alekebwawo. Okufaafaagana kwa Buganda bwonna kutudde ku Nabalamba Nabaloga Agnes, ne kutuula ku musajja eyita Wasajja David, ne kutuula ku musajja Kamegere Kayumba. Nabagamba akayumba ak'enkoma kali akalina n'ennyengere eziramusa abantu, y'oyo omusajja Mayega awunya. Kati Mayega akozesa ambasada Matovu, kubanga kati nze okuva enako mumulaba emyaka gigenda mu 18 okumulaba n'amaaso gange, kirabika nti musajja we tayinza okuba nga akaddiye, kubanga obwongo butandika okuteeka mu reverse gear kasita oweza emyaka 65 okutuukira ddala. Oluusi abamu batandikira mu 70, abaluddewo 75, kakati ne zikuzza obuto n'otandika okukola ebintu ebitateekeddwa kukolebwa, by'okola nga tolowoozezza. Oluusi batono nnyo abalina omukisa abasigaza obwongo bwabwe obujjuvu, abo nno be baba bali obulungi mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Omwami ono Matovu yali mwami mulungi, yali musajja mulungi, yaweereza Obuganda. Naye kakati Mayega gwakozesa okuwandiika sipiiki ezirimbalimba Abaganda: Kabaka asiimye, Kabaka antumye, Kabaka aweereza obubaka. Mwami Matovu, nze siba zikweya tajuuba, omumanyi bulungi, omanyi bulungi. Nsaba okukutegeeza Mwami Matovu, lekeraawo okuwandiika sipiiki eziteeka Kabaka ebigambo mu kamwa. Lekeraawo okuwanda Kabaka ebigambo mu kamwa nti asiimye n'aweereza obubaka mu kuziika abafu. Omukulu Balagadde, Bishop Sekkadde, yali mukwano gwa Beene nnyo nnyo nnyo, era atuuse kuva mu nsi ng'era akyali mukwano gwe. Ab'omu myaka gy'ekyenda abawulira ku Nabbosa, ebintu ebyo baali bisimbye olunyiriri ku kwani ku mukulu oyo Balagadde Bbosa. Omwami ono abadde n'ekitiibwa. kinene nnyo mu Buganda era agenze alina ekitiibwa kye nga talidde mulunku, talidde nkwe ng'abasajja bano abawemukidde Buganda. Kitalo nnyo, kitalo ddala Kwenjeera ayi Ssaabasajja okuviibwako omusajja wo ono, musajja wo eŋwaŋŋuli, musajja wo ppereketya, omusajja wo eyali teyeerya ntama eyasiibudde okugenda ku bujjajjaffe naffe ffenna gye tuliraga bajjajjaffe gye bali. Yaweereza Obuganda nga talinaamu bukuusa. Mwami Matovu William obadde n'ekitiibwa nga toyogerwako bubi. Kubamu abali e Mmengo nga ggwe tewali akwogerako bubi. Naye nze Tajuuba, nze ekintu bwe kituuka ku Buganda sisirika. Mwami Matovu toddamu kuwa, kuwa bas, kugamba kubikkirira Wassajja. Wassajja si mulangira wa Buganda. Era tewali bubaka bwe bateekwa mutikka. Kasujju yayogera misana nga si mutamiivu kubanga musajja Musiraamu. N'ategeeza Obuganda nti Wassajja bukyanga abeerawo myaka kati agenda mu 62. Myaka nkaaga. Agenda myaka nkaaga. Wassajja bukyanga abeera mu nsi takolwangako mukolo gwonna gwa Balangira. Obuyinza abuggyawo okukiikirira Kabaka nti obubaka bwetikiddwa Kabaka. Oyo atalina mu lulyo olulangira, oyo mu Balangira ba Buganda taliimu Wassajja kintu. Taliimu. Mu bazzukulu ba Bassekabaka ba Buganda tamanyiddwa. Tamanyiddwa ffe abalya emmere, tamanyiddwa bajjajjaffe abaagenda edda. Asituka atya okukiikirira bajjajja baffe okuviira ddala ku kintu? N'agenda ayimirira mu Buganda n'ategeeza nti yeetisse obwakabaka bwa Buganda. Kabaka wa Buganda tatikka mu Bulangira yenna bubaka. Muleke kutujooga kutusaanyaawo. Oba mwagala bubbi, akulire ababbi banne Mmengo. Oyo Wassajja si Mulangira, takulira Baganda, talina bubaka bw'ayinza kwogerera Kabaka wa Buganda kubanga si Mulangira wa Buganda. Takolebwangako mukolo wadde ogumu bwe guti. Wadde omukolo ogumu mu Bassekabaka. Oyo Wassajja omubuuza nti ggwe weeyita Wassajja, naye Wassajja omanyi gy'ali? Amanyiyo? Mulekere awo okutujogajoga ne mujoga Abaganda ne mubafuula ebitagasa kubanga mwagala amalyansimbi. Wassajja talina buyinza bukiikirira Kabaka wantu wonna. Tabulina kubanga takakasibwanga mu lulyo olulangira. Kasujju naye yabagamba misana ng'akkaatiriza ekintu kye nabagamba nti oyo omusajja bwe yali akajja baamuleeta nga polojekiti era kati akola polojekiti ezamuleeta era ekiseera mugenda kumulaba agenda genda bano abaamuleeta bwe baligenda agenda genda nabo. Tagenda kusigala mu buli olulangira nga mulangira kubanga naye akimanyi nti si mulangira wa Buganda. Nnyongera okukakasa Mwami William Matovu nti bwe tutuuka mu kulwanira eggwanga lyaffe tetulina gwe tuttira ku liiso. Oli musajja mukulu, tetwagala kukuwemukira. Lekeraawo okukola sipiiki abantu bano ng'ozikolera Mayega olukulagira awandiika bw'oti ng'owandiika ng'abaana bavaayo ne be batatumye nga batandika okwefuula bakabaka ba Buganda. Temukkirizibwa kuyimirira mu bigere bya Kabaka wa Buganda nga mulamu. Ebintu bye mukola kye bitegeeza Obuganda bitegeeza nti Kabaka ajenjebuse, takyasobola kweyogerera. Ne Kabaka wa Buganda ne bw'aba tasobola kweyogerera akola obubonero, naye teri akiikirira Kabaka wa Buganda mu nsi ku ttaka lya Buganda. Ekirala njagala okutegeeza Abaganda nti okutuusa nga mulabye Kabaka nga yeetabye mu mikolo gy'abantu bano, temuddayo kugenda mu mikolo gyabwe. Temuddayo kugenda mu mikolo gyabwe. Tukooye abasajja bano abalabbayi okufuula Kabaka ekyobusuubuzi. Kabaka wa Buganda tatikkirwangako Nnaggalabi na kuweebwa buyinza bwa bajjajjaffe kujja kufuuka kyabusuubuzi oba advertiser ow'ebyobusuubuzi oba omulangirizi w'ebyettunzi. Tukooye okutujooga ffe Abaganda. Tukikooye. Nyongera okukoowoola alaba buli wamu Nnaabalamba w'asimba omuti gukuule gukuulewo emiti mugende nga mugikuula Nnabalamba gy'asimba mu Buganda ajja kusimbamu endwadde gye bulijjo abaana bammwe batandike okugwa ensimbu. Ow'ensimbu tasigga kintu kyonna mu ttaka lya Buganda. Omukazi ow'ensimbu aba mulambe. Abaganda okumanya baasosolanga omuntu omusimbu nga bw'azaala n'abaana be tabayonsa. Kubanga baamanya nti ayinza okuba ng'ayonsa omwana ensimbu ne zimukuba n'agwira omwana n'amutta. Kati omusimbu bwe yazaalanga nga bamugamba kizira nga bamuggyako omwana. Ng'omwana omukazi mu Buganda agaanibwa okulyonsa omwana mu Buganda mu mpisa z'Abaganda abeera mugu wa nsimbu y'oyo Agnes Nnabalamba gwe mulaba eyeeyita Lubuga Nabaloga. Mwegendereze ebintu bino bwe tusirika temulowooza nti tetumanyi. Ayi Ssaabasajja ayi Beene, omusajja oyo Matovu munno yaliko munno naye ayi Mayega amukozesa okulimbalimba Abaganda. Mwami Matovu William ambasada e Mmengo weddeko va mu bintu bino. Tetwagala kuyomba na buli omu. Gwe tubadde tukuwa nnyo ekitiibwa naye kizuuliddwa nti ate gwe owandiika sipiiki n'oziwa bano abaana abalenzi n'oziwa abalangira be batatumye n'owa bano bannabalamba n'owa Mayiga okwogera enjwanjwa ku Buganda n'okuwanda Kabaka ebigambo mu kamwa. Kabaka asiimye ampeerezza obubaka bw'abafu. Kabaka wa Buganda taweereza bubaka ku bafu. Ebintu bye mukola ffe Abaganda n'abantu abategeera ennono tumanyi nti bye mukola mulaga Baganda nti Kabaka ajenjebuze takyesobola. Kyokka nga yeesobola nga musibe busibi. Kabaka ye musibe teyeesalirawo. Kabaka buli kye mumugamba abagamba mukole nga bwe mwagala. Yabeggyako tayagala kubeera mu bintu byammwe. Bajjajjaabe ng'ali e Namibia baamuluma ku kutu. Takyayagala kwetaba mu bintu ebyo bya zigiriini. Teyeetaaga. Teyeetaaga kubyetabamu. Ayi Ssaabasajja Kabaka tajuuba asensebuse. Naye waliwo ebintu ebitunyiga. Kabaka wa Buganda tuterese bakitaffe bonna. Tuterese abalangira n'abambejja. Tuterese bannyinaffe ne baganda bo. Tuterese bajjajjaabo ng'oli ku Nnamulondo. Kabaka wa Buganda ebbanga lyonna ng'alina bakatikkiro abalina obwongo obujjuvu, Bassemwogerere, Bamuliika, Bawalusimbi. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kanzireyo ne Mayanja Nkangi yamukwasa Ddamula nga yeyajjulula Ddamula okugijja mu Basimbiri okugizza mu Bawenda. Tewali katikkiro yali asomye bubaka ku mufu. Ekyo kizira mu bwakabaka bwa Buganda. Katikkiro wa Kabaka omulamu tasoma bubaka bw'abafu. Ekyo ng'okizizza ku bbali. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda sikuwulirangako bw'otuweereza bubaka muzibu wano nti Kabaka addidde omusajja we gundi agenda atwala obubaka obusoma oba omulangira gundi. Mwagadde nnyo okubawa ebitiibwa n'okubamanya. Kati wasajja ky'olwanyisa nti abantu bakukakase nti oli mulangira. Abantu bakimanyi nti oli mulangira wa Buganda. Oli musajja mutoolo, oli mulangira w'ettoolo. Abantu bonna bakimanyi. Leetayo ebifaananyi byo ng'oli mwana muto muvubuka. Kale nga tonnavubuka, myaka 7, myaka 10, ng'oli n'omu ku bannalinnya ba Buganda. Okyadde, kale okyadde ewa ssenga gundi, oba okyadde ewa ssenga gundi. Obadde ng'osoma awo ng'abaana ba Nnaalinnya Ddimbwe bali wali ku Nabunnya. Nga bakitaabo bonna weebali. Ani yakulabako Wasajja ng'oli mwana muto? Tukulabye wano ng'oli myaka 27, 26. Ozze bakutaddewo oli polojekiti. Musaanyaawo Obuganda. Kati wasitudde okiikirire Abaganda ku ttaka. Wasajja tolina buyinza buwaayo ttaka lya Baganda. Mayega nze njagala okukuyozaayoza. Weebale nnyo okutabulatabula Obuganda. Weebale nnyo okulya mu Buganda olukwe. Naye ekiseera kigenda kujja. Bakukozesezza. Naye by'okoze ebigenda kukuyita mu ngalo n'abaana bo biribayita mu ngalo. Muliyavuwala, mulibeererawo, mulibula ng'ebisiikirize. Ekikuvaamu kiribula ng'ekisiikirize Mayega. David Wassajja, lekera awo okuvangayo n'ogamba nti okiikiridde Kabaka. Aa, toyinza na kukiikirira Kabaka kubanga ne nnyoko akuzaala si Muganda. Tolina kika. Tolina buyinza bukukiikiriza Kabaka wa Buganda. Tukooye okutujoga Abanyarwanda, mujooga nnyo. Mwannyina wa Sam Kuteesa yazaala oyo Wassajja. Mulaba chain ey'akabano bwe yajja yeeruka okweyingiza Buganda. N'afubutukayo n'ategeeza ensi, omusajja omaze okusoma olina diguli bbiri, n'otegeeza ensi nti oli mwana wa Muteesa. Eri yonna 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 nga tonnatuuka kutegeera kuyiga kulimba, wali oli ludda wa? Wassajja lwaki waggalira maama wo, walagira ne baggalira maama wo ebweru ng'azze okugamba Kabaka nti nno toli mwana wa, oli mulangira naye toli mwana wa Muteesa, oli wa mulangira w'e Tooro. Ne mumusibira ku ggeeti. Bwe ebintu ebyo bwe baafuluma n'omanya ani eyaliwo, eyaliwo y'oyo mwana wa Ssenga Muggale owa Kisingiri, ye yali ku ggeeti e Nakasero, ne muggalira nnyoko ebweru, nnyoko ne bamuggalira ebweru. Tatuukirira Kabaka mugamba mazima. Ki ekyaddako? Ekyaddako omwana wa Kisingiri oyo mwamukuba akatayimbwa ku mutwe, omwana wa ssenga waffe oyo ne mumutta. Kiki bwe wamanya nti Arnold Ssimbwa alina ebiwandiiko ebimukwasibbwa ebikukwatako by'ayinza n'okuggyayo n'ebiraga obubbi bwo ku ddiiru gye wali okola ku ttaka ly'Enjeru? Mazima gennyini mweteesa ne mukuba Arnold Ssimbwa akatayimbwa ku mutwe. Musajja ggwe Wasajja oli mutemu ate ng'okolagana ne Mayega mu butemu. Kakati ffe tetuyinza kuleka mpitambi mpitambi kuyimirira mu Buganda. Aa, tetujja kukkiriza Wasajja, tetujja kukkiriza kujoogola Nnamulondo ya Buganda kuba toli mulangira, tolina muziro, tosobola kukiikirira Kabaka wa Buganda. Weddira ki? Muzaana ki eyakubutula mu Buganda, mu kika kya Buganda, n'akubutula n'akusimba mu Buganda olyoke oveeyo ogambe nti okiikirira obwakabaka bwa Buganda? Ayi Ssaabasajja, ssebo Ssaabasajja Mwenda Mutebi Mukama waffe, tukugamba abalangira gye bali abasobola okukiikirira Abaganda, abaana b'Abaganda. Tulina omulangira Kasimu Nakibinge, waliwo omulangira Lukanga wali ekibuli, tulina omulangira Namugala, tulina omulangira Mukuma, baani bonna bwe bali abakanabba. Naye lwaki otuzunzizaako omusajja emputa nte eyo talina nnyina Muganda, awasizza omukyala Munnalwanda, takolebwangako omukolo gumufuula mulangira wa Buganda? Bano aba gavumenti ya Mayega be bamutimba buli wamu, amutangira omulangira omulangira. Ebyo byonna Abaganda babalimba, oyo omusajja si mulangira, etateekwa kukiikirira Kabaka. Kyova olaba nti agamba nti Kabaka amuwadde obubaka obugenda ku bafu. Ssaabasajja Kabaka yali ayagala nnyo muganda we, yali ayagala nnyo baganda be, naye bw'ataasobolera kuwa bubaka, Kabaka wa Buganda taweereza bubaka ku mufu. Temutuziika kutusaanyaawo bikulekule mmwe. Mwami William Matovu, nkwegayiridde komya okweteeka okuwandiika ebiwandiiko, kubanga bange nti gwe speech writer awa Mayega ebyokwogera, gwe speech writer gwewandiika ebigambo Wassajja by'ayogera. Muleke okutuleetako okwenyomunyonyo n'okutujooga. Kabaka wa Buganda mumulekere ekitiibwa kye ekimumala. Tukooye okutuyisaamu amaaso n'okumufuula kitunzi w'obubbi bwammwe. Kabaka mumulekere ekitiibwa kye nga Kabaka wa Buganda. Gye mukoma okuggya mu Kabaka ekitiibwa, gye tukoma okubakyawa. Nsembayo nga nkoowoola Abalangira n'Abambejja, Abassaava ne Bannaava mwenna. Mufube nnyo okunyweza ennono. Nkoowoola bajjajjaffe Abataka b'okulu b'ebika. Wadde nga musirise naye mudiigirize bajja abazzukulu bammwe mu kyama ebintu bitakolebwa mu Buganda. Nyongera okukoowoola jjajjaffe Kasujju Lubinga. Jjajjaffe Kasujju Lubinga njagala oddemu oggyeyo obuufu. Olage abaana ba olage bazzukulu bo Abalangira n'Abambejja ekkubo ettuufu. Olage Abalangira bennyini n'Abambejja bennyini ekkubo ettuufu. Weebale nnyo okuwa okwogera amazima ku musajja oyo eyita Wasajja eyefula akiikirira Kabaka wa Buganda ng'ate si Mulangira wa Buganda. Era abamwebiyamu nti muganda wa Kabaka amukiikiridde. Kabaka wa Buganda talina mubeezi, takiikirirwa. Aa, oyo mumukozese nga mukwano gwa Mayega ye. Nyongera okusaba Abaganda yonna gye muli, gyonna gye muli, muleme kwetaba mu bizinensi z'Amayega ez'emipiira egy'Ennamboole. Emipiira gye batwala Ennamboole tegirina kye gikwata ku Baganda. Kabaka abalaga ky'ayitamu temukiraba. Kabaka abalaga ky'ayagala temukitegeera. Kaakati nange soogerera Kabaka, naye ngezaako okubagamba temwetaba mu bintu bya Mayega, kubanga Mayega aliwo kutulugunya Kabaka wa Buganda. Temwetaba mu bintu bye. Temwetaba mu bintu bye. Nga nnyongera okutegeeza Obuganda nti abo abeeyita abaana ba Ssekabaka Muteesa, abeeyita abaana ba Ssekabaka Muteesa nga beeyita nti bo be bakulu ennyo, be balangira ennyo, era be bategeerera Obuganda bwonna, era be bannannyini buli kintu kya Buganda kyerina, n'eggwanga ne balisaanyaawo ne bakifuula kyabwe, ettaka lya Buganda ne balifuula eky'okuzannyisa, eky'okujoogola nga batunda nga bwe baagala. Nsaba okutegeeza Abaganda nti abo bukyanga banyagulula Buganda, siraba waalinamu magezi. Ekisookera ddala, ayi Ssaabasajja, nzikansensebuke, mugema waffe Ssekabaka Muteesa Walugembe Luwangula Mutebi yazaalibwa ennaku z'omwezi 19 omwezi gw'okumi n'olumu gwe bayita Museenene, omwaka gwa 1924. Omwezi ogujja nga 19 bayinza okubaawo ne baako kye bakolawo, naye omwezi ogujja Museenene ng'ennaku z'omwezi 19 Ssaabasajja Muteesa Walugembe Luwangula lwaweza emyaka 100, lwaweza emyaka 100 ng'atondebwa ali ku nsi, ng'egisinga obungi agimaze wa Ssenkaaba. Naye Ssaabasajja Muteesa Luwangula embodooli ezo n'enkodomali eziyita enkoko ennyama eziri Emmengo tobawulirako nga baga nti tuteeseteese ti okukuza amazaalibwa ga Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa Walugembe owokubiri. Wabula embodooli ezo n'enkodomali ziteeseteese okukola olukiiko, olukiiko lwe bagenda okukola mbu basome abaana ba Ssekabaka Muteesa. Nsaba okubatakakasa mmwe abakyala mmwe empungamuyaga ne balogo bannammwe be mukolagana nabo, kubanga bye mukola, ebikolwa bye mukola bye by'obulogo, kyetuva tubayita abalogo, bye by'omwoyo omubi kyemuva muyitibwa abalogo. Obulogo si ddagala lyokka na byawongo, obulogo bulina mu bikolwa by'oyo omuntu ow'omwoyo omubi. Kye njagala okubagamba nti Ssaabasajja Muteesa Luwangula agenda kuweza emyaka 100. Eyo yalibadde embaga nnene nnyo mu Buganda mwonna, amasaza gonna gaalibadde gaategekebwa dda okujaguza emyaka 100 bukyanga Ssekabaka Muteesa Luwangula abeera ku nsi. Naye embodooli ezo Zitegese mbu zigenda kukola lisiti basome abaana ba Ssaabasajja Kabaka abamu nga be baabagoba, basome bo be bamanyi. Naye ku bonna nja kubuuza Agnes Nabalamba, ewa Walusimbi gye wamanyira nnyoko bwe yali akuzaala ewa Walusimbi gye wamanyira nti Muteesa azadde ono n'oli oba Sarah Kagere gwagenda okujja okuzaalibwa si gwe mwana wa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye omuwala. Aa, nti baakulaba ng'ozaaliddwa ng'era oli wa kitalo nnyo, kaakati ky'ova obeera nti nno gw'omanyi wabeeranga wali nga gwe Nassaza wa Beene, awulira Beene by'akola, amanya ne Beene gy'alaze nti gwe Nassaza wa Buganda. Mukyala Kagere ne Agnes Nabalamba mutuggyeeko ezimwa n'amagezi amasereko. Teri mwana amanya kitaawe gy'azadde baana. Luswata Kiweewa, Luswata Kiweewa amanyiddwa Abaganda bonna, kuba bwe yazaalibwa yalangirirwa Obuganda bwonna. Mwamugoba n'abaana be ne mubagoba. Mwabeeyita abaana ba Kabaka ate nga nammwe muli baana ba ku kifugi. Muli baana ba ku kifugi. Ky'ova olaba nti nannyammwe talina linnya lya buzaana bw'abalangira. N'olwekyo ffe tubagamba nti bwe tukoowa tuba tukooye. Omuganda akoowa. Omuganda akoowa. Tukooye okutujooga nga baabaleeta okusaanyawo Obwakabaka bwa Buganda. Muyonoona kino, muyonoona kiri, byonna byonna mukola bikolwa bya ttima ku Nnamulondo. Kakati musome lisiti. Naye njagala okubategeeza nti omuntu yekka amanyi abaana ba Kabaka asembayo n'okubakkiriza abeera lubuga w'Omukabaka oyo nga mulamu. Asobola okukkiriza ate bakkiriza ate Kasujju Lubinga addamu n'abasunsula, ekitegeeza nti Kasujju Lubinga, Nankere omukerekere, Omutaka Nankere ne Lutimba Namumwa be bakakasa abaana ba Kabaka baabalese ku nsi. Si Kagere, si Nabalamba Nabaloga, si David Bigalo wa Ssajja, tewali. Mwetadde we mutateekwa kugenda na kubeera. Ne mubeerawo nga buli kiseera munyiikira kutaagulataagula luli olulangira na kwagala kusaanyawo Bwakabaka bwa Buganda. Tetujja kubaganya. Ffe tuli Baganda, tetujja kubaganya. Kati mwateekawo ekifaananyi nti mukikole nga mulaga ensi yonna nti Kabaka Mutebi tasaanidde, takyesobola, ajenjebuse, takyasobola kufuga Buganda. Kyemuva mutuuka buli omu, tukiikiridde Kabaka, Kabaka atutumye, Kabaka asiimye, asiimye tukubbe ettaka, asiimye tukukole tuti, asiimye okukuziika. Kabaka wa Buganda taziika, tasigira, taweereza bubaka bw'abafu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate Kabaka wa Buganda bw'aba ayagadde okubeerawo mu kuziika kwonna kwonna nga Kabaka wa Buganda yakwagadde, abeerewo nti omwoyo okunyolwa kwe kutuukirizibwa. Ebintu ebyo bikolebwa Kasujju Lubinga, si mmwe ntuuyo za musota, si mmwe, si mmwe ebisebesebe. Mwebale nnyo okumpuliriza, mwebalire ddala.